John Patrick amama Mbabazi yesimbye wansi w'ekisinde kya go forward atuse Kasese mu ssaawa za kawungeezi ng'asose kuyisa bivulu mu kibuga. Oluvanyuma akubye olukungana lwe ku kisaawe kye Nyakasanga. Enagumiza abantu nti tewali agenda kubabba kalulu nga wali era n'abakuutira nti bwe bamala okulonda balina okusigalawo okukakuuma. Enemo gumaha, enemo gumaha, mutera kalulu, mulebe ngu bakabarage, buli muntu yamanya ngu aha hasinga ogu. Ebimpulire bibeireho mu movement mubihulire aho muntu arasinga ondizo wasingwa akabali we yarangirirwa ko wasinga kibiraza kuba tichi basi abasubiza okubazimbira ekisaawe ky'ennyonyi kiri ku mutindo gw'ensi yonna n'okwongera amaanyi mu bikolebwa ku kirembe mines okusobozesa Abanyakasese okufuna emirimu mu kifo ky'okugiwa abagwira. Agamba nti gavumenti yejja kukola ekisoboka okulwanyisa obuli bw'enguzi n'okulaba ng'atumbula ebyenkulaakulana mu Kasese naddala ebyobulambuzi ssaako okubazimbira eggaali y'omukka. Abagamba nti wakola enteekateeka ennungamu okulaba ng'omugga Nyamwamba guzimbibwa gutuukayo n'omutindo gw'ensi yonna guleme kuddamu yadde okubooga ekizza ekiviirako obulamu bw'abantu abangi okufa n'okugootaanya emirimu mu kitundu kino. Gavumenti eyanje ebijja kukola kyona kyabaasa kuleba ngu omurindo ogu Nyamwamba kugira ngu guleizura gwita bantu kikyabaho habwokuba turaza kwombeka mu rujungu barajeta gabions barajezeta ki emefurere mwakimanya emefurere na turaza kwombeka habwokuba ekiti kisya abantu bona barakimanya turaza kwombeka na kukingira amaizi kuruga mu mulindi gaza mu bantu gatahira abantu. Edward Muhumuza yakusakidde gulye lino ku Bukedde TV.